Kiri kye nalabye eri kyabadde kikambwe mu kirombe. Nakulabidde emmotoka mu kirombe. Omanye amakubo g'eri gansobera. Ebinnya biri muli biringa bikata bya lumonde. Eh? Kati omusajja agenda atikka emmotoka ekola ki? Eh? Ejjula. Okufa obufi. Kakati ejja mu binnya muli. Eh? Ejja ezina buzinyi nga ne ddereeva bw'akola ki? Eh? Bwagiziniramu. Ah, bwagikyusa kubanga bwanagikyusa obi ejja kuzinira ewabi egenda ewabe. Munnange nga tutuusa musenyu waggulu. Okutuusa waggulu nga tuguyiwa naye ate akabi kagenze enkuba n'egenda etonya. Tugenda okudda mu kirombe. Bannange, bannange, bannange. Ng'emmotoka agikuba livansi naye ng'eddawa? Nga weezina. Otegedde, ate nanyumiza nga ggwe. Bannange twaseetuse. Twaseetuse n'emmotoka. Olowooza omusenyu twaguleese? Omusenyu tetwaguleese nga tuddira ab'ekirombe bonna bonna nga tugenda tubakuŋŋaanya. Bajje basindike emmotoka. Naye omanyi ssente ze baatusabye. Ssente batusabye naye ng'emmotoka erina kyekwa. Nga nayo bagikwata abantu 100. Jjukira ziri emmotoka nnene zino zi Fiat zinene. Twatawaanye muganda wange. Sam. Gwe nga tonyumyamu na anko. Tomanyi nti nazze kulaba gwe. Onyumyamu ne anko. Kakati nyumya ne anko. Akunyumiza emmotoka bwe yazinye. Otunula butunuzi nyumya. Taata bulijjo by'oyogera mbirabye. Ebi Ono omusajja w'atamala kulya mmere wantu tasobola kuvaawo. Nga nze mbyogera. Nga nze mbyogera. Gwe wakoze ekyettabbu n'ogamba maama ono asooka agende alyoke ajjule emmere. Kati lengera enjala ennuma. Kati ono anaavaawo ono. Ono oba olaba asobola okuvaawo.